Mubutufu wano temugenda okukola lawuka. Tugenda kuga lawuka kulaga tulage enjeri gye tulongoosa embeera eno. Omu ku bagobeddwa mu kirombe ky'amayinja ekyewalukuba Masese mu disitulikiti ey'Ejinja y'omuwala Patricia Nakalyowa ow'emyaka 8. Osomera. Ono wadde ng'asoma top class bw'ava kusomera abadde agenda mu kirombe n'ayambako nnyina Rebecca Kyozero okukuba amayinja nga mwe bajja ebisale by'essomero n'ebyetaaga ebirala ebyawakamu. Kubanga balafa abasajja batubukako nga kyayima ne bagambye. Tulina busobozi nze nga mukyala nze olaba nze nsomesa abaana, nze mbaliisa era nga sizze mu Syria. Nnyina wa Patricia Kyozira agamba nti mukazi namwando nga mu kirombe kino mwabadde afuna ebyetaago byonna nga katamanji agenda kukolamu. Era wendogera obuwogere nsula n'okulira kuba kati ndi nti omulimu ndikulira kuba guwoire. Naatoolaga emmere gyenaaga abaana, ntoolaga fuizi. Okugoba abantu bano kulembeddwa mwamyuka RDC w'Ejinja Eric Sakwa ng'ono abadde n'abakungu okuva mu kitongole ky'amazimu. RDC Sakwa ategeeza nti abasima amayinja mu kirombe kino bakosezza nnyo emidumu gy'ekitongole ky'amazzi ekya National Water ate nga ze zitwala amazzi mu disitulikiti ezisinga eza Busoga era singa gyononeka abantu bangi abajja okukosebwamu. Pipe eyo weefunako obuvune bwonna bw'okukosebwa kwonna. Districts ezenya tezifuna mazzi. Bw'oba ogenda mu kibuga tofuna mazzi. Ate omanyi nti amazzi bwe buki obulamu. RDC Sakwa ayongeddeko nti ekirombe kino kibadde kifuuse katiro ng'abantu bangi abazze bafiiramu wabula ng'abakikoleramu tebategeeza ba buyinza. Nafunye ripooti nti wano wali abantu abafiirawo. Naye temutubuulira temutuwaako ripooti. Y'omukungu okuva mu National Water Jacqueline Kembabazi agamba nti bonga b'ekitongole ky'amazzi tebayinza kuddamu kutunula butunuzi ng'abantu bamalawo emidumu gyabwe egiyamba okuwunyisa amazzi mu bitundu bya Busoga. If the pipes broke it would take us about a week to repair and yet this water here supplies not only Jinja but it goes up to Iganga and Mayuge. So you can imagine if there was no water in Jinja and Mayuge and Iganga for 1 week. You've heard what has been happening in Kampala, typhoid. Abatuuze abalala abagobeddwa bawanjagidde gavumenti okubaddiramu nga bagamba nti mu kirombe kino mwe bajja ssente ezibabeezaawo n'ab'enganda zaabwe ng'okubagoba babeera bakomyemu. Saba batuleke tuire nekyemmanga tuleke nkupayipu kubanga tusaba nene nadeeta obuzibu tusigale nga tuli wansi nga tukisaga abantu ekyokulya tensaba gavumenti etuyamba. Mu kiseera kino abantu abakolera mu kirombe ekyo basobeddwa eka ne mu kibiramu. Ivan Lubega yakusakidde eggulu eno Crab Kidde TV1.